Yes, kano ka video nkakolede muganda wange Gravity. Si mu bubi. Bible eyogera mu kitabo kya Ngero 18:16 nti ekirabo ky'omuntu kimuseguliza. Ekirabo kyo eky'okuyimba Katonda kyakuwa kikuseguliza ne kikutwala ew'omukulembeze w'eggwanga ne bakuwa omukisa buli muntu gwe yali etaaze. N'ofuna akazindaalo ng'awulira mu kifo ky'okwogera ensonga yo. Gravity oze mu bintu by'olimu eby'okuzannyirira. Onzijukiza omuntu gwe njagala okusomera wano mu Matthew 14:8. Waliwo muwala wa Kerode. Omuwala ono yazina amazina ku mukolo ku birthday ya Kerode. Amazina ne gasanyusa nnyo Kerode, yali atamiddemu. N'amugamba ngenda kukuwa buli kintu ky'onoonsaba, even if it is half of my palace or my kingdom. Omwala omanyi kye yasaba? Omwala n'agamba Kerode, maama we yabimugamba, n'amugamba ampe omutwe gwa Yokaana omubatiza. We yakyogera Kerode yali yeetamiiza n'agamba n'omwenge ne gumuggwako. Teyalina kyakola. Bible egamba nti yali tayagala kuswala mu bagenyi be, n'akola ekyo omwala kuba kye yali amusabye. Juka yali amusuubiza nti ky'onoonsaba kyonna nja kikuwa. Bw'ofunanga omukisa ogwo gwampuliriza oguli golden mu maaso g'omukulembeze w'eggwanga oba omuntu yenna gw'omanyi nti asobola okyusa obulamu bwo, ogukozesanga kuba emikisa mu bulamu tegitera kujja mingi. Gravity waliwo olunaku lw'otuuka ekiseera ojjukira olunaku olwo. Obadde osobola okuwaayo proposal yo ku kintu ekikububbya omutwe, obulamu bwo ne bukyukira ddala kubanga music omumanyi. Amina, music ebintu ebirimu bingi sinza bikunyola gwe kennyini obimanyi. Obadde osobola okuwaayo proposal yo n'ekyusa obulamu bwo ne family yo yonna. Nze kulwange ndabanga okuzannya kungi waliwo wekukoma, kubanga ffenna tumanyi nti ozannya naye n'otuuka n'okuzannyira ne maaso g'omukulembeze w'eggwanga. Really? Nze ndowooza nti emikisa tegitera kujja mingi, naye Mukama wakuwangayo omulala ogukozesanga bulungi, si mu bubi. N'abalala ffenna tusobola okuyigira ku kino kubanga it's an opportunity is an opportunity. So never waste an opportunity. Tegitera kuba mingi mu bulamu, gutera kuba ogwo oyinza n'obutaddayo kugufa.